Muwulira kuno ayenjera nga nseneza mu nnyimbo. Nina opposition oyenjera bwenjeza. Naye musaasira kubanga obukulembeze bwamutuuba. Otabeera muteeketeeke bw'otyo bw'okola ki? Bw'okola. Ekyokusaalirwa ono ebyokusalawo ensonga enkulu yabivaako. Oba yalwanye okumuzigo. Ekimulemesa ayomba ng'obukazi bw'okumuzigo obuyimba n'amazzi g'ebyennyanja bweyira bakabaawo. Namuwa amagezi g'okulembera opposition mu parliament. Ku ssaawa eno bannayuganda bakusubiramu ensonga emu. Balambike bagenda batya mu kalulu nga tetukyusiza mateeka. Bagenda kulonda batya nga Museveni aleese ebyuma by'abakama nga tebiriiko mateeka. Mikwano gyange mbasaasidde. Ojja kugenda okulonda omuti olondemu bbaasi nga totegedde. Kye nali njagala okukyusa amateeka ng'amateeka ag'ebyokulonda tuba tulondesa kompyuta nga naffe ab'opposition twetabye mu kukola pulogulaamu egenda mu kompyuta. Kompyuta ebeera command, bw'ogigamba 0 ekola ki? 0. Bw'ogigamba nti 5 bawe bbaasi, 2 bawe omuti, 2 bawe ambuleera, 3 bawe ekigalo, era kyekola ki? Yensuubira Ssennyonyi okuba ng'akola ku ssaawa eno. Nga buuza Byabakama ogezesa ddi ebyuma bino tutegeera bwe binaakola. Nabawa obudde ne mbatendeka emyaka 2 naye era ye teyakwata. Emyaka 2 n'ekitundu nga mbateekateeka okukola mu paalamenti. Era ababaka abaabitegeera bw'ogenda mu constituency zaabwe bakoledde abantu baabwe. Waliwo ebinyiiza abantu bingi. Nemmotoka nyanfuga n'enyiiza omuntu naye nali mulenzi muto mwanonda nga Mercedes Benz yakiragala. Ku myaka egyo n'onyigira emmotoka enkadde ya Japan mukadde mu mmotoka ntambulire ku ki? Jagamba omukyalo omukwano gwange avuga tukutukulula abanvuga nga ntambula yalazeewo. Mbasaba bannamasaka musigale ku nsonga. Uganda tegenda kuvaawo olwaleero. Abaagala enkyukakyuka waliwo ebirumira ebitalinako answers. Sirina muntu gwe nkyawa, Katonda yantonda siwalana sikyawa, naye ndi mwegendereza. Mbasaba mutegeere era mugobere mu lugendo lw'omu abagamba lwankyukakyuka. Ng'omusajja Omuganda bw'abeera yakuzibwa. Muwulirize buli muntu. Ngenda kwongera okuwumbawumba abakulembeze b'Amasaka kubanga nze mbadde entabiro y'ekibuga kino naye Masaka alina okutwaliza wamu ng'ekitundu. Sigenda kusaba obuvunaanyizibwa obwo ng'omukulembeze wammwe. Ekyokubiri, ngenda kwongera okujja abakulembeze abato, abaana bamwe mubaleete tubatendeke obukulembeze. Nze sigenda kukulirwa kaliba wano, naye njagala nveewo nga ndesseewo omusajja si kasajja. Tubatuleetere mu DF, tubateeketeeke, tubatendeke. Tufune abaana abanaakwata obusika bwaffe nga tebasikidde engera. Mumanye engera? Bw'olekera omwana obusika nga bwangera terina na kiti, tolina w'ogikwata omulekedde ki? Mu kaseera kano nange ng'omusajja akulembedde bannange mu kitundu kino kati ndi mu kuzimba monument. Monument kye kijjukizo. Nzimba kijjukizo kyakubeerawo kwange ng'omukulembeze w'e Masaka. Ekimu ku kyo mukiraba abakulembeze bendeese. Ebirala kyekibuga ekikyuse kyemulaba tukyakiteekateeka biri binakolebwa. Ebirala tubikoze ng'ateeseteesa abakyala n'abaami kuwosa. Bwe mba munneebaza olwa mukubira nnyinimu Kabaka mu ngalo Ssaabasajja kubanga ye yantuma okukola omulimu. Kabaka yagamba abakulembeze bonna bagende bakolere abantu be ekintu ekifaanana bwe kityo. Abalala tebaawulira, nze nzekka nze nnawulira ne nkola omulimu ogwo. Eyo monument eri awo okuteeka mungu ekyo ekya Mukama wange Ssaabasajja Kabaka. N'olwekyo ebyo byaffe bye tuzimba tunaagenda okumalako emyaka 5 ekisale kyammwe kiwedde kirina okuggwa. Twakafuna obuwumbi 18 n'ekya buwumbi 150. Twagalako amaduuka, twagalako hotel, twagalako swimming pool, tennis courts, bakomyewo omupiira Masaka mufune ensimbi mu kibuga kikyali ekigendererwa kyange. Tulina abakulembeze abajega, kye nali njagala AFCON ng'etuuse tufune ttiimu ezitrainingira wano e Masaka mukwate ku ddoola. Naye nga twana abamu nga tebalaba bawunyiriza naye tebawunyiriza kituufu. Obawa akawoowo ak'enkoko bawunyiriza mu bugolo. Ekitwako obudde bamala n'ensimbi emyaka 2 nga bavuya. Singa batandika dda kyalibadde leero okukolera mu training ya AFCON. Mukwata ku ddoola. Mmanyi kyekitegeeza ttiimu ng'eya Misiri okubeera wano emyezi 2. Mmanyi kyekitegeeza etambula n'abantu era 15,000 balina ensimbi. Ttiimu nga Algeria nti ekampinze Masaka. Mukwata ku ddoola. Nejala nsooka enkomyewo ebisookerwako tuzimbe ekisaawe ekyo nga kya city. Wakiri kiraabu eza Uganda Premier League ekole ki ekomewo. Naye ttiimu yammwe ya city ngiwaniridde era ekyatambula. Era njagala abaana baffe. Ate sizoni eno esambirwamu baana bammwe bokka. Nasalawo mbalabirira, mbawa omusaala, mbajjanjaba oba mmanja akibeko ng'oliko emmanda y'ewaffe. Ekibuga kino ndi mu kizimbamu byafaayo byange kubanga kyekyandera. Nasoma ky'obalaba bwe mpisa amaaso ngamba nti oyo gundi, oyo gundi, oli asoma wano. Kubanga muno mwe nakula navubukira. Nina obulumi Amasaka asikattidde abalala nga bagenda mu maaso. Obulumi obwo tujja kutwala mu maaso nga twerabidde buvunaanyizibwa bwa kulwanirira mugabo gwammwe. Mulaba TV. Essimu ya floor ya Parliament kwogera bintu bitalina makulu. Nyimirira nina ensonga ekkusibwa ku lw'abantu ba Uganda ne ku lwa Masaka. Eddoboozi eryo lijja kusigala nga gyeri mu Parliament. Emyaka egiddako 5 nga DF ffe party yokka egenda mu Parliament nga ne agenda ya Parliament twamaze ogikkaanyaako ya kukyusa mateeka ag'akapere, amateeka ne ssemateeka